Carlton School ya Nakamya chali wano kumbuge mkuru yebulange mengo Morris Muchiri wamu na batulaba ku Terefayina njagala okubatwala mu maaso n'enteekateeka ate tujja kudda oluvannyuma okulaba bannaffe abakiise enteekateeka gye baliko Nakamya sigala mpola mpola awo nga bw'onyumirwa amazina amaganda g'ekinnansi Ferne Salidamascasi abantu bongeriyo nga tuwongera okubanyonyola ebintu eby'enjawulo tugezezaako dda okudda emabega so that okusobozesa okuba nti ensonga zino zitegeera bulungi ate n'oyongera okuyigamu nagambye dda mu Damascus wano nti bingi byenjiza olunaku olwaleero era nga kasa nti naawe alaba oli mu kuyiga tutuuse enono tuyite Butambala tufunyeyo n'ebikaawo Kabaka Kintu byataddewo katuli busujju munono kati atuuka enono awo yayita abakulu b'ebika banansangwa byali agenze nabo nga era akomyewo nabo n'ebyatonzeewo n'abatuuza n'atandika okubabuulira ebyokweri ekyasookerwako kyali kya byakwerinda ekimu kubiteese ekyasookerwako kyali kya byakwerinda kubajukira byali bikyali bisera olutalo teruggwa kwolwo olutalo nga luwedde wayinza okwitaba emyaka emirala egiwerako ng'embeera ekyaliwo ekyali okumalamu obunsumwansumwa obwo n'okubakkirizisa bemwagala okukkiriza mubatuuze mubalaga ebirungi ebiri eno awapya gye bazze teyiba byangu era abalwanyi abalungi bateekawo olukiiko olulamba olugenda okuluŋŋamya abo okubazza abalendowooza kuba omuntu waddembe okubeera n'endowooza yekyabutonde okunjagala oba obutanjagala kati gwe ky'olina okukola kwe kuteekawo olukiiko abantu abo bamatize bakwagale bakkirize enteekateeka zo abakulembeze abategeera bonna bwe bakola abatategeera batabusi banyiga bunyizi natake okuteekawo mbiranye naye nga bw'oba amaze okusoma ebyafaayo by'obukulembeze omanya nti waliwo diplomatic talks ezibeerawo bw'omegga ate okomyaokomyatoluma toluma kaakati ne batandika naye okuzzaako emabega akatono mu balwanyi be yalina mwalimu omusajja ow'ekkobe nga ye Kalamazi. Kalamazi yalina amaanyi ge yajjanga Ssese era olwamala okulwana bw'ati olutalo bwe lwaggwa Kalamazi n'amutolokako. Nadduka n'addayo nga yeekengedde nti si kulwanga wayinza okubaawo ekitali kituufu ku maanyi agayinza okufuga. Naddayo agenda naye bwe yali agenda yabagamba abaamuli okumpi nti Kabaka bw'ambuuza mu mugambe nti ngenzeeko ku bizinga Ssese sifudde sijje mu bulamu bwa nsi eno naye ngenze ebizinga byali bingi naye nga buli kizinga kiina erinnya lyakyo naye bwe yabizingaamu yabagamba ngenzeeko ku bizinga Ssese talowooza nti nfudde kwe okufuna ebizinga by'Ssese Kalamazi yabituuma era yakomawo Kalamazi yafuna amannya mangi mulembe gwa Kabaka Kintu kubanga kaali kasajja nga katono kati banne baako nga bakayita kayongoyongo naye ng'ate amaanyi ag'enjawulo galina gamusobozesa okulwana era bwe yali ne Kabaka Kintu n'alimanya n'amanya kajja kunyiiga yajanga kayongo jangu eno era teyakimanya nti okumpita kayongo bagabamukayongoyongo Robert Nestor kayongo ngutumidde abamanya erinnya lyo bajja kuyita kayongoyongo kati bwe yadda n'amaanyi ge yakomyawo waliwo ekigambo kye bakozesanga mu Lusese nsereka kati okusereka kugaba maanyi na buyinza era yamutwala ku lusozi ng'ekimutwaziza ku lusozi amuteekemu amaanyi amusereke era kwe kumutuuma nsereko nsereko oteekwa okuba ng'oli mugabi wa buyinza osanga nsereko nga tagaba buyinza wabaawo ekitaamukolwako
Aba ino kudamu na yetereza. Nginaba nsele kumikwano jangibanyi. Nginja kudamu mbeche gereze burungi. Nsele kubaba amobu yinza. Ama nyino obu yinza. Nurecho bansele kowe muli. Basebo ni manyamu. Mune tulako. Mutaliko kweno onya. Mwemu na amanya fetubabulide. Era obu yinza chintu buya fugisa. Obu avise sebu amuletiru msajono Kalamazi. Na mtu umeliasa. Au kansoke niteke uo nimekuwela bila uo. Kubifo ebye bienja ulo. Njaka la tugende ku enono. Echa soka kutesa kumisonga zaabi ya kweli nda. Echa dako kwari okutunulida ebika okubinyweza. Biaza atonda o, biasanga o, nibi yali agenze na vyo, abisini ya nakumao na vyo. Yes. Ela kusongeyo ya jisimba kwenye sila na haba gama anti ya de obukule mbeze tupumayi niti bugenda kuba obu amanyi na yebi kabi genda kuba bya ankizo nyo kati obu inza buwebio kweri inda na abu teke nyo okusenga moba masaza bali bakule mbeda masaza we wawo ebi kebi mu biali naba kuluwebi kanga nabo ateba masaza era mbuganda tuina webi ka nga bibi yakulibwanga masaza bimanyiddwa mu butongole bwabyo nga byakulibwanga Busiro nga akulirwa Sebwana Mugema Nchima yali akulirwa Nchima Bulemezi nga akulirwa Kawulu Kusina inga wa Nchima Nchima badde no yamanyi Butambala masaza nga akulirwa Mpungu Owendiga ngabyo asikaya yaddamu kulya yaddamu nega sigamye nti ebika byonna ne waliwo ebika ebimu byali byekutte amasaza agenjawulo bwekula nga akulirwa bakobe era kyewalabi yakuliranga bwekula nga buli asikafu n'obwaki walabi na akulira bwekula Buddu nga banga biyiga yakulemberanga Buddu enga bibanji Buddu ewanja benga bibanji jukira nti saza Buddu atera na lori ajja luvanyuma eryo siya kintu amasaza kintu yaina matono tono ne yaga mutegali matu atulaba ku Terefayina yafe twabadde tutandika wadde tunyonyola ku Namulondo notegeza olugudo oluva e Sentema awo alaba olugoyo olweru oluliawo wali olugudo ye Namulondo olugudo e Sentema lwayitanga awo awe nyini nyini paka kutwekobe ne rujjano mulyango guno gwe bayingiriramu ogogoru juguno gwe bafulumiramu oba gwe bayingiriddemu okutuuka mu lukiika awo ne rujja wano ku wankaaki ne rugenda mu lole mayiro okutuukira ddala kutwekobe ebiteeso bino bibiri okuli okukuuma ebika n'okukuuma ate ebyokwerinda wao ne kino tugenda okubanga twebuuza ko nja tusoke tugende eri Katonskovia Nakamya tuwe ku mbeera bweri oluvannyuma lw'okuva mu kuumulamu tugenda kudda kuweereze